kaku. She get the boyfriend. Oh my God. So yango muntu olina avuma nayingizaamu abaana bo okyegeera n'omuntu atamunyeganga ku kintu olina ayingizaamu mukyala wo bakuuli anoonya views olina atuka ne bapromota abandi kuguze n'abalagulo talina kyali olina vuola ennyimba zo oyimba ebitazimba ofulumya agayimba yimba kesi bwe yayogera okyegeera n'ensirika nekugamba yesi gayimba yimba ofuna keizi nekamba gayimba yimba nina umachetengamu. For more of this, subscribe to our YouTube channel at Galaxy FM TV.